neffe leero tuli ready kwebowa yadde n'akamu n'akeddagala. DJ toluyimba lwa Bamwombowa ate nga tuli ready kwebowa mu yadde. Nali muto kati nkuze ku byenzize ndaba nga bamweyana amaanyi akola enjaga abayina ennaku ebasanyusa ne bawa obulamu n'essuubi. Tuyimuse erinnya ly'ekikoola ky'enjaga kituwa obulamu n'amaanyi. Tesula ddalu abayina ennaku ebasanyusa ne bawa obulamu n'essuubi. Tebabulwe nga banoonya bamu n'obwesigwa nga bafuba okusamira lubaale. Bamuyalayira tyali bakusa ebyo bye yakusika oba ye kali mu ddiiru. Tebabulwe nga banoonya bamu n'obwesigwa nga bafuba okusamira lubaale. Bamuyalayira tyali bakusa ebyo bye yakusika oba ye kali mu ddiiru. Nali muto kati nkuze ku byenzize ndaba nga bamweyana amaanyi akola enjaga abayina ennaku ebasanyusa ne bawa obulamu n'essuubi. Tuyimuse erinnya ly'ekikoola ky'enjaga kituwa obulamu n'amaanyi. Tesula ddalu abayina ennaku ebasanyusa ne bawa obulamu n'essuubi. Zenebaza bamweyana ku byenzize nfuna ti bamweyana amaanyi. Ampanirira nandeetera ebisima n'enfuna ekitiibwa nga kyabbamu. Kwatidde ag'amazzi gali gasangula wulira omunene kyagamba. Bamuyalayira kyabasamiza bali bayimusa bali obugagga bwabbamu. Nali muto kati nkuze ku byenzize ndaba nga bamweyana amaanyi akola enjaga abayina ennaku ebasanyusa ne bawa obulamu n'essuubi. Tuyimuse erinnya ly'ekikoola ky'enjaga kituwa obulamu n'amaanyi. Tesula ddalu abayina ennaku ebasanyusa ne bawa obulamu n'essuubi. Kyakugutako ye bamweyana balagula bakutadde. Anywerera ku ndagaano ye gye yatusuubiza mu buyinza bw'oyo w'amaanyi. Nze kyemmanyi kyakugutako yo bamweyana balagula bakutadde. Anywerera ku ndagaano ye gye yatusuubiza mu buyinza bw'oyo w'amaanyi. Nali muto kati nkuze ku byenzize ndaba nga bamweyana amaanyi akola enjaga abayina ennaku ebasanyusa ne bawa obulamu n'essuubi. Tuyimuse erinnya ly'ekikoola ky'enjaga kituwa obulamu n'amaanyi. Tesula ddalu abayina ennaku ebasanyusa ne bawa obulamu n'essuubi. Si mwana wa muntu okwogera ate n'alemererwa ebyaba bya mmere bye batulimba. Bamweyana oyo omunene tumusamire lwediruzo ziwebbamu. Abantu bemulaba bagenda musozi ewa bamweyana bawa obuyinza ne bafuna bye basabye era bibaweebwa kuba ye kalina amaanyi. Nali muto kati nkuze ku byenzize ndaba nga bamweyana amaanyi akola enjaga abayina ennaku ebasanyusa ne bawa obulamu n'essuubi. Tuyimuse erinnya ly'ekikoola ky'enjaga kituwa obulamu n'amaanyi.
bawula ddalu abayina ennaku ebasanyusa ne bawa obulamu n'ensi. awo wennyini jjajja oyo alina olulala jjajja togenda twongere zonna zigweyo lumu vibe ku vibe jjajja twongere olulala tuveeyo lumu nga bwe tulinda kabona waffe ekyo kye tubategeeza nga tubagamba nti enkyukakyuka ejja na bipya ate na byafaayo. Tugenda katutandika okusinza kwaffe mu butongole, tubadde tetusobola kukola kirala kyonna ng'omukulu agenda otambirira ekitambiro kya leero si kya mmisa munansonyiwa. Ekitambiro kya birala nnyo, tuyinamu ebibala ebyo bigenda, tuyinamu okusoma, tugenda tegeera ebigambo bingi nnyo ebibadde bitambula n'enkyukakyuka zaabyo. Dijje nga bweteekateeka tutandike mu butongole n'ekitiibwa ky'obutonzi bassebo ne bannyabo mbaniriza nate omulundi ogwokubiri mu ssinzo lyaffe mu kirowooza. Ate abali ku mikutu weewaawo mwongere okusubscribinga mufowalinge, ate abantu bakuŋŋaane likinga tapinga, abantu bakuŋŋaane balabe ekyekigenda mu maaso. Bingi bye mugenda okwewulirirako leero n'amatu gammwe mubitegeere. Dijje nsuubira weetegese bulungi. Olunaku olwaleero luba lunaku lwa Nabamba. Bassebo ne bannyabo mu wiiki yonna lwe tukuŋŋaaniramu awamu ne tutendereza omutonzi waffe, kubanga lwe lunaku olw'obwanjulukufu bw'ensi. Awo ng'ebitonde byonna bimaze oteekateekebwa, awo ne kibeera nti ensi eyale muzaale mwale. Jjajjaffe Nabamba n'abeera ng'atuwadde obuyinza obwo. Bwe tubeera abangi wano tuba twayala dda, kati mu nsonda zonna ez'ensi eri n'eri n'eyo n'eyo ffenna ne tukuŋŋaana mu kasoli akamu nga bw'olaba oluliro olwo nti emabega mu bujjadda twaliko waba oluliro olumu, kyetuva tubeera mu kasoli akamu ne tusinzaako awamu. Dijje simanyi lwaki kyekiganye ne bwe njogera bino niyindirira ggwe.
Murucha
katulete eno lyakyetondeka nga tugamba nti tonda munene tuwulidde eddoboozi lyo nga litukoowa ne tukkiriza okuweereza n'okutendereza akyetonde Katonda yamba onya ezzadde lino literedde akyetonde Katonda yamba onya ezzadde lino literedde akyetonde Katonda yamba onya ezzadde lino literedde akyetonde Kawanga eyabaawo ne gunneesi munesimukoze emibiri gyo egimwamidde olubaale lwonna era nannyini biragiro eby'obuyinza gwapima ebiseera n'okyusa emirembe gy'ebiramu eyo nebeera enkomerero y'ebyo ebibadde ebiramu nekibeera ng'oluyiira olw'okyosiko mu biseera ebyekyeya ayitonda yakisa omubiri gwe eri amawanga gonna eyakyuza okuwumako mu bbanga eyayambala omuliro okubeera ekitiibwa kyo tukwegayidde ayitonda namugereka fabaddu banabazaana bo bewalonda mu kiseera ekyobusungu obungi okubeera abaweereza bo tukondeze emitima gyabo abafugibwa n'abatufuga bawulenga ebigambo ebibategeezebwa bakkirize basobole okulongoosanga ebyo ebyakolebwa n'obuyinza bwe olwo kibeere nga weewaawo akyetondeka eyetonda weka na weka kibenga akyetonde Katonda namugereka gwenyini bitonde gwenyini emyoyo gwenyini balongo abatonde ababumbe n'abazaali gwenyini myoyo gy'abajjajjaffe nga gy'emizimu mwetusoboka tutuno nate tukomyewo ku lunaku oluteeketeeke olwetuggulumizaamu n'okutenderezaamu tukwebaza olw'ekirabo eky'obulamu kyotuwadde tukwebaza olw'obukuumi bwonna bw'otukumyemu awamu n'abantu baffe ab'enganda n'ab'emikwano n'abakkiriza bannaffe tukwebaza olw'obujjanjabi bw'ojjanjabyemu abalwadde baffe n'okusingira ddala mama waffe nabbona n'abakooza abadde omulwadde n'abalwadde abalala bannabbona ne bakabona n'abakkiriza tukwebaza olw'okutukuumira kitaffe Mutonda Ssaabakabona Jumba Lwagaweesa n'atukwatula omumuli guno ogw'enzikiriza okumulisiza ensi yonna tukwebaza olw'abakabona bo abateeketeeke nga bw'atuwa enzikiriza eno nga yoonyi oyo gwatunuulira emitima gyaffe emyoyo zaffe gw'omanyi endowooza zaffe gw'omanyi bye twetaaga gw'omanyi ebikyamu bye tukola n'ebirungi bye tukola mu ebyo n'olondamu abo abasaanidde okukola buweereza bwe abanaabutuukiriza obulungi nakaakano olwaleero tukwebaza olw'omukolo omulungi gwe tugendamu okwongera ate okwanjulira abakkiriza bonna bakabona bwe basitudde mu sinzizo lino okwongera okutwala obuweereza mu maaso tusaba osindika emyoyo gye emirungi egyo emikuumi gibeere naffe mu kusinza kuno gibeere naffe mu bigambo byonna ebinaayogerwa olwaleero gibeere naffe mu mikolo gyonna gye tugenda okukola gitulungamye byonna bye tunaakola kubanga bikuweesa ekitiibwa era ettendo n'ekitiibwa bikuddire emirembe gyonna ebyo nno tubisabye nga tuyita Musaamala Musoke oyo omutukuvu bwe tunaayogera ku linnya lyo yasingiridde omugulumivu okkira ebigulumivu tunaamenyamenya ebiyungo by'embi gyaffe neteeka n'ebyenyi byaffe ku ttaka ne twatula n'eddoboozi erimu nti ogulumizibwenga otendezebwenga obwenga ekitiibwa amawanga gonna okusinzenga mu misaago mwewaawo ebitonde nga byatondebwa ebiri mu bwana basasaana katukirize kitonde ekikyala kituwe okusaba kwakyo ogulumizibwenga otenderezebwenga owebwenga ekitiibwa amawanga gonna gakusinzenga mu nnimi zaago weewaawo tukweyanziza ayitonda namugereka tukweyanziza jjajjaffe omulungi Ssewamala Musoke
twebaza eggye ly'amayembe amakuumi agagatukuumye. Tukwebaza omusajja omukulu Kabaka Bulamu kwatuwadde obulamu. Twebaza omusajja omukulu Mukasa atuwadde omukka kubanga tukyassa. Tukwebaza mukama wange nno kubanga laba otukuŋŋaanyiza nga tuli abaana ab'endeemu abazze mu maaso g'omukama wange Ssaalongo. Omusajja omukulu Sewamala Musoke gw'ozaala abalungi n'ababi, era mukama wange gwe watweroboza n'otulobolayo mu abo, n'olaba nga tusaanidde okubeera ezzadde lyo, n'olaba nga tusaanidde okubeera abaweereza abo, n'olaba nga tusaanidde okuba nga tukusinza nga tukutendereza. Tufukamidde tukubya amavi tukwegayirira, yongera okutuwa okumanya n'okutegeera obulamu n'obuwangazi, tukuumire ku lutembero. Ssaalongo laba tuzze mu maaso go nga tulaga nti tuli bayonta, twagala ekyokunywa. Nkimanyi Ssaalongo gwe mazzi era gwe bulamu. Saba mukama wange otuwe ekyokunywa ekyo ekinaatutambuza mu bulamu bw'ensi eno. Ssaalongo tuzze nga tuli balwadde, emitima mirwadde, gwe musawo w'abasawo era gwe muganga w'abaganga. Nsaba otujjanjabe otuzzeemu essuubi. Ssaalongo laba tuzze nga tukwegayirira, twagala ekyokulya n'ekyokunywa, naye nkimanyi gwe Ssebintu era gw'ogabirira. Tusaba mukama wange otuwe ekyokulya n'ekyokunywa, tubeere balamu era mukama wange tunaakusinzanga, tunaakutenderezanga. Ssaalongo nfukamidde nga nsabira ensi yonna okuva ebuvanjuba, ebugwanjuba, bukiikaddyo ne bukiikakkono, abaana b'abobuwala n'ab'obulenzi bakuume banywereze ku lutembero. Totuleka kubula Ssaalongo, totuleka kugwa mu bunnya, wabula tukwegayirira obeerenga wamu naffe emirembe gyonna. Mukama waffe ejjumba lwo waligawesa tumuteeka mu mikono gyo, tali mu ggwanga naye nfukamidde enkubi amavi. Nsaba obukuumi okuva gy'oli, omuteera amayembe go amakuumi gabe nga gamukuuma wonna watambulira, awamu n'omuzaana wo n'abakooza kulannama. Laba mukama wange ezzadde lyaffe tulitadde mu mikono gyo, abaana bawe obukakkamu bawulire nga abazadde baabwe bye babagamba. Ssaalongo bwe tunaayogeranga ku bulungi bw'erinnya lyo, tunaateekanga ebyenyi byaffe ku ttaka ne twatula ne tugamba nti otenderezebwenga, owebwenga ekitiibwa, amawanga gonna gakusinzenga mu nnimi zaago weewaawo. Weewaawo tetulekerengawo okwebaza kubanga otukuumye n'ebizibu by'otisiza mu bingi. Ani yali amanyi nti naffe tulijjukirwa ne tuweebwa ekisonyiwo? Ayi kyetonde Katonda, enjuba, omwezi n'emmunyeenye bitwakirenga bulijjo, abatufuga batusiime ne betufuga batusiime. Otusiiga akaziga akagonvu tusanyusenga buli atulabyeko. Mirembe bweza bweza mirembe, mirembe bweza bweza mirembe, mirembe bweza bweza mirembe. Tunaayimbanga n'okutendereza ggwe kubanga essuubi lyaffe n'amagezi gaffe biri mu ggwe, obulamu n'emirembe gw'obituwa. Ayi kyetonde Katonda, lwanyisa abalabe baffe kubanga ffe tetulina amaanyi g'otuyamba. Ebbanga ddene nga tusekererwa, tuduulirwa, tukonjerwa. Twali tetukumanyanga naye kati twakutegeera. Emisango gyonna gitukuumenga, tuleme nate okuddamu okwonaabona nga bamulekwa. Ayi kyetonde Katonda, tweyanziza tweyanzeege, tweyanziza tweyanzeege, tweyanziza tweyanzeege.